nze mukkiriza waliwo omusajja yafa mu Uganda wano ewaffe wensinzidde okwogerera. Omusajja bw'afa yali muyimbi mu ggwanga wano, eggwanga lyonna ne likungubaga, bannange eggwanga ne limukolera ebirungi, ne bamutwala ne mu kisaawe ky'eggwanga ekikulu waali Kololaawo. Bayimbi ne baggwayo, bannakatemba ne baggwayo, n'abantu ba bulijjo ne baggwayo okungubagira omuyimbi waffe. Yali musajja muyimbi wa kitalo nnyo nnyo nga mulungi nnyo. Kati omusajja bamwogerako ebirungi, bamwogerako ebigambo matendo. Kwolwo nange weewaawo nga nawulirizanga ennyimba ze, lwensooka okumanya nti omusajja alina n'ebintu ebirala ebirungi bye yali akolera abantu. Mbimanya kwolwo yalina abaana be yalinga alabirira, yayambanga abantu ab'enjawulo. Kati byonna mbimanya kwolwo era ne neewuunya nnyo. Kati no munnange n'emyaka ejjaddirira awo, amazaalibwa ge bwe gaatuukanga, abantu bagendanga gye yaziikibwa ne baabaako emikolo gye bakola mu ngeri y'okumujjukira ku lw'ebirungi bye bye yaleka akoze mu nsi eno. Naye kati nze kye ŋŋamba kikino, abantu tuyige okubasiima nga balamu. Abantu bwe tubasiima nga bakyali balamu, kibaleetera okweyongera okukola obulungi n'okumanya nti abantu bandabamu amakulu. Omusajja oyo mu bulamu bwe bwe yali ng'akyaliwo, ebiseera ebimu yabeeranga mbulamu nga buli miserable, nga bulamu bwa kwekyawa ye ng'omuntu. Weewaawo yali waalinnya naye ng'awulira okwekyawa, ng'alaba by'akola tebisiimibwa. Kyokka ate bwe yafa eggwanga lyavaayo ne limutendereza. Kati lwaki abantu tetuyiga kubasiimako nga bakyali balamu? N'omugamba munnange nkusiimye okoze bulungi. Bw'obaako n'ekintu ky'oyagala okumutwalira n'okimutwalira ng'akyalina agakirya, tokimusanza ku kitanda. Tolinda amale kufa. Abamu basuubiza n'okusuubiza. Nze nja kulabirira abaana be, nze nja kukola kino, ate ne batabikola. Okiraba? Kati kiba kirungi omuntu omusiimeko ng'akyali mulamu. Waliwo omusajja wano yagamba nti basiima ogenze. Ne bw'okola ebirungi tebabirabawo, ne bw'okola ebirungi tebabiwulira. Kati si kirungi kulinda abantu bamale kutuva ku maaso, tubiteeke mu past tense, abadde mulungi, abadde mulungi. Ekitegeeza obulungi bwe kati buyinza obutayamba nnyo, ate naye talina kyakifunamu nnyo kubanga bino takyabiwulira. So abantu tuyige okubasiima nga bakyali balamu. Tewali buzibu bwonna muntu kubanga akola ekintu ekirungi n'omugamba munnange okola bulungi, omutwalo gwange guguno gulye, n'ogumuwa n'agulya ng'akyali mulamu. N'omugamba munnange wankolera ebirungi, nange nsiimye nkuleeteddeyo okusiima kuukuno. Okiraba? Ng'akyali mulamu, si kulinda amale kuba mulwadde muyi kati olwo ffenna twekuluumulule tugende tumulabe ku kitanda, buli omu adduka ave gy'avudde, bannange gundi ali bubi, kati ate amale okufa. Olwo kiyitirira twegamba abalinnya baaga nti abantu baagala bafudde, kubanga mu bulamu babadde tebamulaga mukwano, babadde tebamubeererawo, bamwogerako bigambo bisongovu ng'oyo omwami gwe mbadde nkugamba. Kati bamwogerako bigambo bisongovu, kati ate bwe yamala okufa buli omu n'alaga nti ono abadde mulungi wa kitalo. Kati oba nno nze mbuyita bukuusa, bwe tunaalabira ddala nti si bukuusa, jangu ebirungi bimwogereko ng'akyali mulamu. Kati abantu baddira abantu abafudde ne baboogerako ebigambo mbwe ebirungi byokka. Abamu babeera bakuusa mbu batya omuzimu okudda. Batya omuzimu okudda gubavunaane, lwaki wanjogeddeko ebigambo ebibi wali bwe nabadde nfudde, lwaki wanjogeddeko ebigambo ebibi? Nedda, va ku by'omuzimu okudda, genda osiima abantu abakukoze obulungi, tobalinda kufa. Okitegedde? Nga bannange oyo yambeererawo, bannange oyo yambeererawo, bannange musumba wange oyo, bannange pulezidenti wange oyo, bannange omukulu w'ekibiina kyange oyo, omusajja tufiiriddwa omusajja enjasa biggu. Wano waliwo MP waffe gwe twafiiriddwa juzi, ne batandika ne bantu mwekuba emitima bannange. Abantu mubasiimeko nga bakyaliwo. Kye mukola kirungi okuboogerako ebirungi, naye ani akifunamu? This man is already gone, this woman is already gone. Kati ani akifunamu? Ndowooza kikola nnyo amakulu. Omuntu buli lwasiimibwa ng'akyaliwo amanya nti byenkola waliyo ababirabamu amakulu, waliyo ababirabamu ensa. Kanneeyongere okukola
obulungi kati ekyo kimuwa amaanyi naye n'ayongera okukola obulungi. Bw'aba alina empisa gy'abadde yeeyisaamu etajjansa, bw'aba nti waliyo abamutaddeko eriiso basiima ne byakola, ayongera naye okwetereeza ne yeeteeka mu layini asobole okwongera okukola obulungi eri abo abantu abamulabamu nga wa makulu. Naye omuntu bw'aba mulamu ne tumulaga nti gw'oli kasasiro, bw'amala okufa ne tugamba mulungi nnyo, ekyamazima nga bye twogera bituufu, abadde mulungi era ng'akola ebintu ebirungi, naye ng'amaze kufa ne tulyoka tubyogerako. Ffenna ne tukuŋŋaana ne tuggwaayo. Lwaki nga bwe tukuŋŋaana ne tuggwaayo, bw'aba muntu ng'akulembera bantu bangi, lwaki tetuteekateekayo lunaku ne tumukolerayo pate nga yakumusiima nga mulamu, ne tugamba ffe bantu 20, ffe bantu 12 tuzze gy'oli okukusiima kubanga watubeererawo era tukuleeteddeyo kino ne kino ne kino. Mu bunene bwakyo oba mu butono bwakyo ne tukimuleetera ne tumugamba munnange tukusiimye. Nze nno banange abaagala okunsiima mujje kati temulinda lwendifa bijja kuba tebinyamba. Muleete akatono ke musobola nkalye, muleete akatono ke musobola nkanywe. Ayagala okumpa emmotoka gireete ngivuge kuba kati ne bw'onoogireeta nga nfudde tegenda kungasa. So ne bw'oba wakunjogerako ebigambo ebirungi nga ggwe tolina byakumpa naye ng'olina ebigambo, kola ka vidiyo kampeereze ng'onsiimako, kola ka yo kampeereze ng'onsiimako. Bw'oba oyagala kunsiimira abantu bangi ate ani agaanye, kakole kateke ku status yo onsiime nange nja kukalaba kubanga abamukontakitiza mwemba nzirina n'abalala mukole bwe mutyo ababakoze obulungi. So tasiima bantu nga weebali bubeera bukuusa, right? Kati bannaffe tuyiga obbasiimako nga weebali. Bw'aba muyimbi wa ggwanga ng'akoze bulungi eri eggwanga tumusiime, bw'aba munnabyabufuzi ng'akoze bulungi tumusiime, bw'aba mukulembeze wa kitundu ng'akoze bulungi tumusiime, bw'aba musumba ng'akoze bulungi ekkanisa mumusiime, bw'aba taata ng'akoze bulungi. Si buli taata nti alabirira amaka, baddukawo ne bagenda abasajja balalu n'ab'ennaku zino. Dalu yayingira bakazi n'abasajja. Bw'aba abaddewo n'alabirira amaka kasiimibwe ng'akyali mulamu. Sikuwoza banaye daddy waffe, our daddy was a very good man. Enzungu nziwulirawo nga zivuddeyo okugambya ekibeera bannange daddy. Kati daddy tumusiime naye ng'akyali mulamu. Tukoleyo ka video siime ku daddy wo. Okay? Mami tumusiime. Okay? Mukyalawo musiime bw'aba akoze ebirungi. Tolinda amale kufa mbu speech omwami we banaye mukyala wange ono era mukyala wange ono era mukyala wange ono kale mulabe nga nobadde tolina nakyo mukolerayo ng'akyaliwo mulamu. Kati amaze okufa owoza mukyala wange we bannange nfiiriddwa nnyo mukyala wange, teri afiirwa mpola naye kaakati ng'akyali mulamu musiime ng'akyasobola okubira mugabe mukyala akakadde kaako kakuwadde nkusiima webale kunfumbira emyaka 17 webale kunfumbira emyaka 5 kati omukyala naawe siima balo okitegedde. Si buli musajja nti akomawo eka buli lunaku, abalala badda 8 abalala tebaddira ddala bamala weeks 3 nga nomuwuliza tomuwuliza. So musiimeko omwami wo, right? Kale tuyiga okusiima batukoze obulungi, ndowooza tufunyemu ekyokuyiga. Nze mukkiriza nkwagala nnyo mukwano gwange.